Space. Mama agambi nti obadde waddo omusuji mu ngeri ng'eyo. So basically ozze kumuleetera ku bintu ebigenda omuyisa musukukulu n'omusooka omusajja. I think it's single bukuru nti naye abaniriza bulungi. I know era nga bwagamisa ina gwagubanti abantu bangi n'okuva mu bitundu ebyenjawulo batya nebamubuzaako era bonna yabagamba baliriza kogwe kotambule ne husband matiri yatubuuza gyetugenda nagamba nagamba banaye temundekana bade siyinza kusigalayo nga ndabye ensonga bweti munange nange mba nina okuddirako singa mba ntegeddeko so kyenva ngambye katulekire ku muganda wafe Spice Diana tukkiriza ensonga eyo munange kuba nkulu munange ate nga tugiwa ekitiibwa okujja ntole ku maama wange abaana bawalavu ni muwalawu ne batabani bo bazza okulabako bakwetikidde ku bintu wamu n'okujja okulambula ku muganda waabwe So, Spicy.
Spice family nyingi ezabayimbi Mama nga tuvudde ku kino omuwalawo alina ekivvulu mu January omwaka ogujja ndoza era ojja mubeera naye ku ssanyu eryo okubeera nga weegatta wamu naye okusanyuka wamu lwaki mama oyagala bankubire mukubo nga aveeno yonna mukyala lombunyeza tajja bategeeza nti ajjo batajja amanyi munda katajja babuulira baba anajja mujja mulabirawo kati yo ansa ye special na moment ki gy'osinga okujjukira ku radio nga bwenyonyodde omwami ino nti nze radio ne Wizzy nali ngamba egomba naye nga sibatuukangako because tekyali nga kyangu naye ekyennaku nali nakakwatagala nabo ndoza n'omwaka nga tegunnaweera ate n'atuva ku maaso naye graduation yange lunaku lwesobola kwerabira kubanga olunaku olwo wala abayimbi bangi ate na twafuna n'omukisa nti waliwo n'abatakwatagana ne bakwataganako olwo kubanga abayimbi bajja bangi nnyo okumbeererawo so essanyu lyali lingi efujjo lyali lingi kwegamba nga buli gw'olabanga anyumirwa wetwasookera ddala okukwatagana ennyo ne radio ne Wizzy ne ttiimu y'abayimbi ab'enjawulo akaliwo so ebirala byonna in fact after wayitawo nnaku ntono nnyo weyafuna accident kagamba saafuna nnyo moments naye but entono ze nnabirako nabo nga radio and Wizzy ne good life yonna bampisa bulungi nnyo akaseera ko mu studio kaali kati kaali kalungi nnyo ya first time yange actually ndoza obeera close ne radio ne Wizzy ye nalinamu okutya nga bwe ngaye nali mbatya like you meet people abakuinspiringa nga tobamitingako for the very first time oba nervous so bwekimu kyayangwa kuba nagenda kumpandikira luyimba naye oluyimba ye naluyimba naŋŋamba tuwadde collab just like that so I was very happy kuba nagenda sisuubira nali ngeze kumpandikira luyimba naye naŋŋamba banange oyimbye bulungi nange kantekemu verse naayita ne Wizzy ne Wizzy nagamba nange kantekemu verse so navaawo nga ndi musanyufu nnyo mu video video mujimwaka luyimba lwammwe mwalimu pati yeddwaliro ate ngaera biseera